Tukwanirizawe bale kubeera ku Bukedde TV. Nze Innocent gusulwa program Tukyogereko. Ebeera okuva Monday kutoka ku nnaku lwa kutaano, eddakiika 13 okuva nnya ana mu ttaano kutoka saa 5 n'eddakiika 15. Twogere ekiriwo mu Uganda, mu Kampala oba awantu wonna, tubadde ennyumba y'obufuzi n'ebirala. Leero tuli mu nkulaakulana. Tulina omukisa, tulina Captain David Basaija. Agenda kuba atusomesa engeri y'okuva mu bwavu okwekulaakulanya. Era ava mu kibiina kyabwe ekya Grassroots Economic Development Enhancement Initiative. Ekibiina kino kigezaako okulaba nti buli munnayuganda abeera bulungi, buli munnayuganda afuna kasente, buli munnayuganda asobola okuba nga abeerako ne kyakola okulaba nti ava mu bwavu. Ssebo, tukwaniriza nnyo. Weebale nnyo mukama wange. Yes, sir. Mba mpita Captain Basaija nga bw'ogambye, David. Nva mu kibiina ekyo ky'oyogedde. Ngomuna Uganda ndi omu ku bantu abasooka mu nsiko mu lutalo netulwanira eggwanga netununula kati okununula tekitumala kyokka embeera gye tugenda tugiraba emyaka gyonna gye tubadde wano mu gavumenti tulaba nti waliwo ekyetaagisa obwetaavu okuyambako ku gavumenti okujja abantu bano mu bwavu. Ekibiina kyaffe kino tumaze emyaka 8 nga tuli ku research. Tunoonya lwaki tuli bavu. Tutambudde mu China, tugenze Hong Kong, tugenze Malaysia, tugenze Dubai, tugenze India. Tulaba ensi ezo ezibadde ngaffe emyaka emitonoko emabega. Lwaki kati ziri bwezi? Zaakola ki ennyo? Bakozi nnyo, bamagezi nnyo, bazaalibwa bali special. Kyetubadde tunoonya. Tetukozesa sente ya gavumenti, tubadde tukozesa sente zaffe ng'abantu. Okay. Abalumirwa ogwanga. Kakati undoza otujja okutandikira. Kati abantu bakola ebirimu mingi. Iriyo abalimi, iriyo abalunzi, iriyo abakola mbya healthy, aba sports, abafumbi, galaji. Buli omu alina ebizibu byanja olengeri gy'asobola okulaakulana. Ndoza otuba tujja okutandikira. Kakati eggwanga lyaffe lino mu bintu bye twakoze ko research bye twanoonyerezaako. Twasanze kye tugenda okutandikirako nga tetunafuna ssente tetunakola kintu kyonna tugenda okusooka kuteeka abantu mu mirimu gyabwe. Bw'oba oli munnamawulire tugenda kuteerawo association y'abannamawulire tukuzimbirewo banka tukuzimbirewo eddwaliro tukuzimbirewo ebintu bwe bityo tumanye nti kakati abannamawulire bw'onyega bw'oti ku kompyuta ng'omanye nti abannamawulire bali 1,000,000 ab'emasinde eriyo 8 ab'embala eriyo bwe bati ab'ekampala eriyo bwe bati naye beegatira wamu kakati mu ngeri eyo kyangu nnyo okumanya omuntu kye yeetaaga ate bw'aba ne banka ye kyangu nnyo okumuyamba. Captain, tugenda kukola banka mmeka? Buli sekita tugenda kugiwamu mu banka. Kampala tajule banka? No, kiyinza okukuzibwalira ebyo twabisanga eyo bweru twabisangayo. Naye mukati mwana kiyinza okubazibwa oli okukirowooza muyinza oga nti kati banka nzibu okukola no kakati kye tukola twagala actually twagala kwogera n'abantu ba banka tubagambe nti kakati nga bw'obakola URA bw'ogenda wali mu banka osangawo desk nti ya URA bw'oba collectinga ssente naffe kati twagala tusangeyo nti eyo counter y'abalunzi nti eyo counter y'abalimi okitegeera tutandikirawo mpola oba tugambe banka ezo zeekolemu omulimu ogwo nti we tuteeka abagalaji katwaga for instance Kampala kati wano twagala kusoka kwaula Uganda tujimanyi kati abagalaji obasanga side eno abafanikyo obasanga side eno abego ebintu byonna gye biri China bobo ogenda kunoonya kintu gundi obasanga mu sectimu baina ne banka yaabwe eyo tetwetaagana kumanya nti oba government eina kye tuyamba naye nedda tusangibwawa. Okay. Kati nga bwenze wano mbukedde sibasanze wano naye singa mbasanze mu street kyandi yambye tekyali yanguye so toyinza kusanga babazi n'obasanga ku natete mu kukubo n'obasanga wandegeya n'obasanga ensambya n'obasanga no kijja kubazibwa liyo okubafuga n'okubamanya n'okubayamba bayinza okuba basuze bubi toyinza okukimanya naye kyetaaga obateeke mu position emu bafune pulezidenti waabwe bafune akakiiko kaabwe kubanga ebizibu byabwe n'interest zaabwe zezimu kakati mulimu gwaffe gavumenti oba ekibiina ekifuga okumanya nti abantu abo bali wano naye weekend tebakoze sente katikati noonye sente ze tubakolamu kakati tulina conference tugende tugule furniture mu kitundu ekyo mu nkola eyo tujja kuba tubawagidde so kakati ffe kyetugenda okukola kwe kuteeka abantu abo first nga tetuna bw'ogenda wali ku saawa ya queen n'olaba abantu abava
emaki ndiyo nga bayingira mu town tomanya bantu banji nyo balagawa bavawa basolawa baliyachi you see it's very dangerous okubera ne nabantu nga tomanyi chebalya ne chebakola ningeri jo inzo kubaya ate no yagalo bafoge tomanyi bo basula tomanyi bo baliya tomanyi beraza abantu abo wainzo kuba wakabi mu ngeri iyo jetategede naye fe tugamba no Faka tusoke tuwa teke mpozisyoni. Kumange sente weziri. Tituwa gala sente za government by the way. Fetu gwendo kusoka munsi muno. Okugaga waza abantu. Milioni kumi na sato. Mumi yake ena. Nga tetuko seza sente ya government. Maudile marunji. Mwinzo kuchewunya. Na yewe chiri. Nsi abantu baba au. Nsi ebintu baba au. Kakati njaga kuata kulika antuko na. Kubanga njaga labuli muna Uganda manye. Ntetuina gwetugenda kukwenda. Kuleka mabega. Tugenda mwaguru karicha, tugenda mbalunzi, tugenda muherese. Kubanga bibi anabye tuogerako. Twa research eraga muno mu Uganda, bibi bituluma. Aha. Tugenda mbye mzanyo, tugenda mbafumbi, tugenda mbagaraji, bawerda, bafanicha ne politics. Tujja kuziyingira mu kubanga. No tugamba fwe twagala kubera politicians. Ne twagala mbano ba politicians tubateke mu system. Kugamba isi ensi bwetwala be ebweru gwe politician toina manyi manji nga ebe ya materi wansi nga ebe yeto kugamba toba msajja in fact eri buli mwezi oteko kujja mu parliament okunyonyo lwache be ya good ya mato be chintu chyo na kati nge toke southern china wano southern sudan etoke baligula mtu alukumi na yeri tuse yuli tya ani alitwala kati iki kibina kye twagala ekyo mwe mtwale toka naye nga government eno einache yogedde nabo kubanga fwe twabatega mbuyinzi bali no kutuwa business mungiri eyo so tugenda kwata ne ba furniture ache abo bwenjogera ko ntegeza nti buli muntu agenda kubera uwe kati tujja kwata ne kumaje njaga nkubulire amajiga no nasanyuse luli bampo mudali wano kololo naye nanywa amazzi bagaita uzima nga majege gaga kuzi okay ndudde nga njogere ekintu ekyo amaje kubera mu barracks nga gawu mudenga tegali ku lutalo it is dangerous kagabere mu factory kagabere mu industry okulwana we kunatukira tujje kujja kubanga tutraining oba mare ebyo olwegulo ne tugenda mu training oba tanka waliwo empya zezizi n'okuyiya tanks ezo kuzikola fefe nyine so tugenda mu polisi napo twagala babirebe batyo tugenda mu prisons kakati prisons bulijo mufuna problem eye msango nti kakati corruption eri mu byama bya eri mu bajaji mu makoti kati setup ya fono egamba nti komera weriri ne jaji wa sura ne koti webira mundo omu tetwagala yo musango dabuzi manju tetwagala muntu mu Uganda muno nti musibe taina mulimu gwakola nti olokuba musibe no bobanga musibe oli musibe oteko kubanga olunako oluvuga tractor olima okay obo olimu soma obo ina okola fanicha eyo munda ekomera tujja kulizimba nga dene kugamba nga tofuna nti nsibya one ba sembolo okuba ndi musibi no kakati sente ziva muno zisosola ba judge judge okusanga ngo afuna milioni 5 it is very dangerous umuntu which kangecho ye afuna milioni 2 azijja wa bano bakola abasibi tubawo de machines tubade chi neza tractor zikola ezisima obezi kola engudo bayiye baje musente setup erinti mutulawo omusango bagusalirawo abajulizi bajjawo police bweba recording omusango gu e recording ya kugunde ku screen ngabo tuli wana nti kakati eri mu office ya kayihura alaba ku computer yo kuliyingira kuli okay yeah so kakati tugenda tugenze mba veterans beba bantu abakyasinze okusula obubi baluwana naye bugende yo mbya leje twetolode tutambude bali bubi twabanonyereza amagezi kakati tuino kufuna market obutale buri region ndikakati enkole ene yo kugamba ndikakati
nze kangende China ndete obutebe mbutunda no kati fetu tujja kugenda China tuloite container za fechinana oba 10 western tujja kuteke container ilwenda egundi munosi oba wano you know market says fwe ogumulimu gwafe kutunda wholesale kakati gwe abadazi bwali rogende China ngatonda sente na visa nebirala kati China twajirise wano okay okitegeza jangu gule wano by doing that kitegeza first of all togenda kusosola musoro gwenga gwagula eduka alyo tuligenda kusosola musoro fwe tujjo kusasulira naye muli munda mulinga tutunda nga tukutunda tutu ogule ebintu nga vati bo bajikola oja kubosa sudo omusolo gwe nga tegutegedde kugamba kyetugezaako twagala bana Uganda babere ne hope abana dini bano batusinga kyebatusinza kubera ne hope nti Katonda amulaba nti nkyayinza okumuyamba olwaleero yadde tafunyikya ne twagala abantu babere mu ggwanga lyabwe nga balina hope tewali kigenda kumbako ne bwemba mwavu ne bwemba mulwadde nina wenzirukira so kakati bwe butale obwe nkugamba banking system eyo njikugambye tuyina ba engineer in fact twaga ku kuandikira president tumusabe wana nakawa obawadde bana ba obagenda okuzimba abo bagunde bagakani but wewe kifu ba engineer bonna obo ina certificate obo ina chi obo architect obo ina ani mubere mu kitundu kimu ndikakati bobo yagala okuzimba genda yoba we plan tambula da yoku Bukedde bo bajja kuzimba gusangenge nyumba yewedde bakwe biru gwe oja kubaga anti biro eyo mujitwale mu banka yange yabalunzi obe yabamawulire kugamba oja kubanga oyina banka nga munana kubanga oyagala sente kugamba toja kwebaka so lwaki nte kukubona bona ndi musawo ngenda kuzimba ate mvudde mu dwaliro ate nsibi ku nyumba nga bazimba mbolo kubasagala banzibe simenti no ekibiina ekikola ogwo mulimu kino kukola ogwo mulimu so katugende mu education butabo bobo lwanyisa obwavu toteeko okulwanyisa wano waguru woka nti ne education system yef ya Uganda yinzo okuleetera omuntu obwavu bobo ina abana munana nga basasula mitwalo 8 oyinza okufuna problem mu nyingizayo kakati we tugenda kuchenjinga system wene yensomesa ebyo kusoma ezo subjects o makumi abiri tekyetaagisa soma kino ekintu eki kimu kyokka okay Captain David Basheja Basheja that agezaako kutunyira gidi okuva mbwavu tujja kuba tuumula mu katobe tunaavaayo tujja kuba tuddayo maaso ayongere okutunyonyola tukoze teba na Uganda mu myaka ngina buli muna Uganda okubanga ali bulungi yeso bulaso okuyingiza akasente n'okulabira family ye okulanga Uganda egenda maaso katuumulemu tumale tukomawo